mubulamu bwange okuva lwe nategeezebwa bannabitone nti baalyagadde banjaguze nga nkyali mulamu era simanyi bwe nyinza kwebaza Katonda. Eddie Kenzo nga president wa federation, aba Uganda Performing Rights Society, aba Uganda National Culture Center, bakama baffe bannanyi mu kifo kino, abantu mwenna abaagala gye waniita Kawalya, natuuka ekiseera ng'abazadde bwe bazaala abaana ne bamutuuma gye waniita nga yeeyongerako erya Kawalya. Basebo ne bannyabo, njagala njogere katono ku bulamu bwange. Nazaalibwa omugenzi Eclass Kawalya Ssebujwandi. Taata wange naye yali muyimbi, naye mwannyina Rebecca Wamala n'afumbirwa Elishama Wamala gwe muyita Evergreen. Elishama Wamala n'ayimba mukulu wange ke bayita akaana ka Kawalya Kawanyana. Nze omuntu eyasooka okunzuula yali omwami gwe bayita Diplo Segawa Katumba, era ye yagendanga amasomero n'atunoonya ab'enjawulo. Mu famire yange ekibeewuunyisa, abawala ffenna tuyimba ate abalenzi tebasobola. Kyokka ate Katonda akoze ekisa nti bazzukulu be oba abaana baffe be tuzadde bayimbi, abaabanyinaffe nabo bayimba, n'abange benzadde ninako omuyimbi. Nsaba muwala wange oyo omuyimbi ayimirire mu bulabe awube emikono. Sejinemu yeye matiwiti, ate kikwewuunyisa nze natidde Katonda kubanga olwaleero erebadde birthday. Nze nenfuna ebindeetedde essanyu mu bulamu bwange bibiri wamu. Okuyimba kwange natandika okuyimba ku myaka etaano, era walingawo ekkanisa gye bayita Gugudde bwe gye mumanyinga Full Gospel. Taata wange yagiyimbamu oluyimba lwe bayita Gugudde. Bwe natandika okuyimba nasooka kuyimba ng'ekyo Gugudde omugugu ogweriri. Oluyimba lwali lw'amaanyi nnyo. Kakati nze kwe nava okuyimba nenyimba mu makanisa ag'enjawulo, nayimbira Kasubi Church of Uganda, nayimbira Kiwunya Church of Uganda, nayimbira e Bulange ewaffe gye banzaala, nayimbira Kabowa. Ebiseera ebyo nga ngenda wa Reverend Canon Polycarp Kakooza, kubanga mukyala Reverend Canon Polycarp Kakooza tuba tumuyita muwala waffe. Kati neewuunya nze bwe nakusoma okusoma kwange nasomera Old Kampala Primary School, naye oluvannyuma ne ngenda Trinity College Nabbingo nga ssomero ly'Abakatuliki. Kakati nze nnali omuprotestante ate ayimbira mu kwaya ey'Abakatuliki. Ate oluvannyuma Katonda bwe nakula neafumbira omwami Omukatuliki, era nenkyuka nenfuuka Omukatuliki gye mbadde okususa emyaka 25 kasooka nga mpasa. Sivangayo paka leero. Katonda n'ankozesa ebintu eby'enjawulo. Bwe nasoma obusomesa nenkola ebintu eby'enjawulo mu kulwanirira abakyala, kye tuyita domestic violence, awabeera obutabanguko, ate ne ku bulwadde obwa mukenenya okulaba nti buggwawo. Nze ndi omu ku bantu abaala bafire lutaaya, era yajjanga ewaffe awaka nga mulenzi muto. Omwami omulala gwe nsaba mbalage, kubanga nsaba nnyo mukoleko documentary nga Katonda tannamuyita, ye mwami Alex Mukulu. Mukama wange nsaba oyimirire abantu bakulabe. Mwami Alex Mukulu oyo mu kiseera ekyo baali bavubuka bato, taata wange nga mulamu. Alex Mukulu fire bongo le lutaya
bali ba mkwano nyo nyo mukaba to abajjange wafe mu bisere byo ngabalinga edikenzo ngabavubukaba to ddala ngera tubalabanga famire nolwekyo bwe mbalaba nabo mpulira essanyu nga bwe mbagambye oluvannyuma maama nabagereka yanonda okulembera ekisaakaate kye nga nnaabagunjuzi w'ekisaakaate ngenda okwogera ku kitongole kino ekya federation nebaza nnyo katonda akulembedde pulezidenti wakyo Eddie Kenzo awamu n'akakiiko mwenna mwebale kuba na mutima ogujjukira abantu abakulu ngaffe kubanga si kintu kitono n'obulungi n'ogumu abantu abasinga okuvuganya okubaddewo okufuna ebirabo byonna bibadde bitongole nga biriwo okuvuganya okungi naye nze nali sikirabangako nti abantu katonda basobola okuteekateeka katonda n'abawa amagezi gewa solomoni ne bamanya nti naffe abantu abakulu abadde mu industry tuteekeddwa okusanyukirwako nga tukyali balamu mwebale nnyo mwebalire ddala nyongera okubasaba nate kubanga ffe we twatandikira okuyimba ng'abantu abasinga balowooza nti omuyimbi tosoma nze ne nsoma omuyimbi tofumbirwa nze ne nfumbirwa mbagambye nakamalamu emyaka egisukka 27 ngenda almost mu asatu omuyimbi tazaala abaana ne mbabalaga n'olwekyo omuyimbi nkusaba obeere omumuli kubanga abantu mwe bwe batunuulira gye muli eyo mweyisa obulungi ennyo nze ndi mu bitongole ebyenjawulo ebiri mu art era nze bwe nawulira eno federation banyenanga ne bagamba omanyi ebya federation ne bagamba federation nze manyi ya Kenzo naye ate tebamanyiyo nga memba naye eyo mwendi naye ng'ate tebamanyi nti mwendi naye ne mbaga nze mwendi kubanga nga nkimanyi kyerina okukola waliwo ebitongole ebirala ebijja nga bwolaba Uganda Performing Rights Society nga bwolaba Uganda Music Association nga byonna bigezaako okulaba bitukuŋŋaanya nsaba bannabitone tuleme kulwanagana twekolemu omulimu nga buli omu gyali nga alina kyakola nga kiyamba bannabitone ffenna kitutwala mu maaso oba oli wa federation oba oli wa Musicians Association oba oli mu Uganda Performing Rights Society oba oli mu Female Performing Artist oba oli mu National Workers Union kubanga bw'oyingira mu union y'abakozi kyensaba kyokka byonna tubitegeere otandike okukolawo okusalawo okusaanidde kubanga bw'otobeera mu kusaanidde ate bw'oba tomanyi buuza ebyokudda emabega ne tukukuta ne tuyita bannaffe emabega tebirina gye bitutwala mu maaso Kenzo katonda akwongere obulamu kubanga abaganda bagamba nti ndi mugezi nga mubuulire webale nnyo kwagala kubuulirirwa katonda ayire mwawahulye mwobukulembeze nze Hanson bwe yagamba nti maama twagala kukujaguza nemugamba Hanson ebyo nze nabisobola nabibeera nze sijja bibeera nagamba maama ojja bisobola ojja byagala naye oluvannyuma nenziramu nengamba nedda nino bibeeramu kubanga ndi muntu mukulu ate abaana be basazeewo banjaguze mwebale nnyo kunjaguza bannaffe abatwagala ennyo abaami n'abakyala abazze ku lwa Joanita okuva luli ng'abantu bankubira ddala Joanita onoobeerayo tingenda kubeerayo kubanga oluusi balowooza nti ndooza si bituufu ne mbagamba ŋŋenda kubeerayo nasembye kulaba Carol Nantongo simanyi obawuwuli naye nga alina okuba nga ajja kujjako wano ne mugamba nja kubeera naawe nsanyuse nnyo okulaba mwenna ate bannange bakama baffe oba mikwano gyaffe abali mu midiya mwebale kutwagala naye kye tubasaba omulundi guno mutuyambe obutafulumya bitwawula mutuyambe tufulumyenga ebituyamba otugatta kubanga gye tukoma okubeera awamu
nganamwe muri nafe fena tugenda bulungi maso naye ekigambo kyokuba nti oyogera tinoza bano bakoze bino bano bakoze bino abantu netwawukana kibi kubanga ne ssaabasajja beene agamba nti ayagala obumu olwokuba fena tulwanirira obumu tusaanidde tulabe nti bwe bannamawulire tebutwawuna mutuyambe tubeere wako tujja kgenda maaso wala nnyo ate tutambule nammwe era wamu bwe munaatukolera ekyo mujja kuba mutukozi bulungi ku lwa katonda n'ensi yaffe.